Lwabiziddwa omugenzi emirimu amatendo egyakolebwa yali kamishona w'ebyenjigiriza mu Bwakabaka bwa Buganda naddala ng'ayita mu kutondawo bbasale eri abaana abatalina mwasirizi. Bino bibadde mu bubaka bw'atisse omwami wa Kabaka atwala essaza Buddo Pokino Jude Muleke mu kwabya olumbe lw'omugenzi Okulabira Salles Ssempijja eyali kamishona w'ebyenjigiriza mu Bwakabaka bwa Buganda ku kyalo ka Bwoko mu disitulikiti y'Ekyotera mu Buddo. Omugenzi yali munnabyanjigiriza era ng'akyenyumirizaamu. Era yali omu ku abo abaleeta enkola ey'okuwa abaana ba Buganda basale mu biseera ebitaali byangu naddala mu by'ensimbi. Mu ngeri y'emu Katikkiro akalaatidde omusika ne banne okufaayo ennyo okunyweza obuwangwa n'ennono ko n'okukuuma omukulu Kitaabwe gwe yaleka ate beewala okwenyigira mu ntalo ezitabazimba obulamu bw'ensi eno busobole okubanguyira. Tumwebaza olw'okwagala Kabaka we n'Obwakabaka n'okubuweereza okutuusa okufa kwe. Nkuutira omusika okufaayo okumanya ennono n'obuwangwa bwa Buganda naddala ensonga ezikwata ku kika kyammwe eky'engabi. Emikolo gy'okwabya olumbe gitandise n'ekitambiro ky'emmisa ekikulembeddwamu Reverend Father Kaganda Kizito omu ku batandisi ba St. Charles Lwanga Butende Technical Institute ng'asinzidde wano n'alaga obukulu bw'okwabya ennyimbe kyagamba nkiyamba okukuuma ab'eŋŋanda n'emikwano. Abantu bano bafunye bajja era bagenda okutukulembera mukolo gwa ssanyu. Yaliko Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Joseph Muwanya Mulise Mwogerere asabye omusika okubeera mugattabantu era abeera ekyokulabirako eri banne. Mulamule bulungi abaana bo abakulekeddwa na bonna abali mu mikono gya Ssempijja. Ate ne by'osikidde byonna mwe mulina empisa ze ozikuume ate oyongereko bwongezi tutoolako. Sylvia Namulindwa ku Bamulekwa ayogedde ku bulamu bwa Kitaabwe n'ebyo byonna bye yakolera abantu ng'akyali mulamu. Yafuba nnyo okulaba nti ayamba abaana bangi okubanga abatuusa ku mutindo ogw'ebyenjigiriza. Tugenderawo ebyo bye mutukoledde n'asuubiza okubeera taata omulungi. Sandra Nabaggala ne Bettina Mawanda, BBS Terefayina ageesigika. Ngemu ku ngeri y'okusiga empisa okulwanyisa akawuka